Era Omulilano awo yandibadde alinga muganda wo. Waliwo okulinaanya enjuba ebyoyo tegikuuma bwesigwa. Ekindawunkanya Omulilano eka nalese kusatuse nga tinnasenguse y'abadde amaze okuzimba kiruma. N'omukazi yannobyeko abadde alimukkira tulakita nga lunsambulira budde ku babbi abatakoowa kunziba. Bananga omubbi w'emmere muntu mubi yesigera kucamuka. Gwe wiiki ewedde amatooke mwenda ninga abalimira ne bwe nagenze kuwe mukanswaluke mu nsi bannange weetamwa. Konze kansule nga nkuuma nga baagayunja ngweko. Omukadde wa kuno akwasiza ku mmere y'ani aluwakanya. Nakeeranga nnyo nnima mbituuka omukazi abisalira. Ye waayita mmeka kaali kawungiiza enkuba esammuse. Nempulira omugogo enzibuunuka eringa ettooke litemwa. Gyenva nsaayirira kabuuti yange n'effumu nga ludde. Konze ne mmukwatako kabaka bembe ebyenda mbikumya. Nali mmutuukako nti ne mmukanga nti ayi nyabula. Yakwaja bugazi konze tugenda mudduka nkufubise. Twenyudde bukyanga mungayunja lwaleero. Katonda gyali mbadde neebuuza nziba bulijjo. Leero lwe ntegedde nkukutte lubona akabakuŋŋaane. Oyambulibwe bw'oli muka musajja lukoleere. Ne bala ategeere ekyova onyirira amatooke gobba. Nga baffe bakozimbe nnyini atiriiriza ebbina bulijjo. Ng'obubbi bw'ekitudde ekyali kugezza. Bw'atandika okukaaba maama w'enva emmeeme tabanguke. Kyetunze nkwegayiridde tondoba. Nebaze mukambwe mulungi omutwala gw'ennina kangukwe. Naye tolowooza gwa nsimbi ndi ku mukandala gwe ŋŋamba. Nkuwaddeyo ssebo weeti naye weetiya bulungi. Nga tokoze ettima n'obudde bwa nkuba. Mbazajja kumanya omanye obudde bw'enkuba. Bumala ebitembuga bwakoona kubita onze katujje nkulaga abaseenene ne mulaga faya. Mwate njogere ennungi kya bulijjo ekuleka obuluttusi. Ne mukamuliraano eddoboozi lye nno mwalimu ekinogezi. Bw'atenda okulima ennyo n'obusungu simanyi gye bwalaga. Konze okomangawo ebyange by'ebibyoto kyabba bubbi. N'akatooke koonyaze ku byonkoledde kaleka oteme kino. Gyenva muwunzika mulengeza eryakibuze buvanjuba. Tuba tukyalimu ebyo twebigomba ntonera mmutonera. Mpozi ne mulirwanwa mwami kaggo obwedda atugenyeka. Akanaafa kaggala amatu kuba mpaawo na kye nnawulira. Nalaba mbokolera kabuuti yange n'effumu abiwambi. N'enduulu n'alayaaluzanaluogalumuga kuti. Okukyusa amaaso nga n'omukyalo weeka agatwegese ng'olwo nninga ekikabi. Lwansiba saasula mundange linnya likola. Nvankeera nnyo nnyonnyole kubaawako ekituufu. Nasangana bwana awo ne mbubuuza nnyammu alikuwa. Bwe yagenje ne mulirwana mwami kaka kakyera kayike.
Vanyango kayo nasanga wakali muli mwaka radio nga eka imba wakala mpo msibe noluko no simba mumbate ya mumbate tebusa kona vikavo tebasa nukulo muranga kikwo njise na bwete laba makabe kasanyo wenzi mumbe kutafuma wesi kwa nemu kamuli wanwa mchala kakanto nyu wangu sanyiwe teyari nteke kaye mkazi watu afe jamika hii Bwari kugenyi wansa na fufendi netuwa mumanka tapu Kima fundikira omulirane chikupuma wesi kwa Ata chikute indo kwe mwaka